Ensonga z'omukulu Gen Salim Saleh ate mwatu zeyongedde okwata wansi ne waggulu. Ate mwatu yasindise abasajja bali ab'omutawana omwerere, abasajja bali abatambulira mu drone abatabeera mu uniform yonna, naye ng'ate baba bambadde obukokolo, okubanga ate nga bwe yayogera ku mukolo gwe twalabyeko ku social media ng'agamba nti ye waba ayagala Fred Lumbuye asobola omukima enkeera, ate waba ayagala ne mumiransanafu. Mumiransanafu ye mukulu Katongole Julius, ate mwatu ebibye byononese ewuwe amaka gasaziddwako. Ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo tukuwe updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Mwatu oba olina okusubscribinga naye nga tonnaba video soka ogilikinge, ate tusobole okubanga tweyongerayo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, tubagamba moli big nyo. Congo mwebali kuba ngate awawali etaki kumukutu kwemuli. Omukulu mumiransanafu oba muyite Katongole Julius, omukulu ono owa National Unity Platform eyewayo okubaako naye ebigambo byayogera bulijjo buli lunaku ne live zaze akola. Mwatu y'omu ku basajja emmekete abavaayo, ate mwatu ne bakakasa eggwanga ng'omulambo gw'omukulu Gen Salim Tumwine we guli mu fridge emu, era nga essaawa yonna we bagenda okubanga ate bagujjayo nga waliwo ekigudde mu ggwanga erya Uganda. Mumiransanafu ate mwatu kigambibwa okuba nti ku mukolo ogwabaddeyo ennaku oba olunaku olw'eggulo yesterday but one ogw'okugaba omwana wa Gen Salim Tumwine, omwana wa Gen Salim Saleh, mwatu omukolo ogwo abamu gwe bagamba nti gwali gwadda, abalanga ate bagamba gwaliyo mutuufu, so nga byonna bikyali matanka ne we bityo. So omukulu mumiransanafu mwatu kogwo omukolo Gen Salim Saleh yavaayo n'akakasa eggwanga n'abalaga nti bano bombi okuli Fred Lumbuye n'omukulu amanyiddwa nga mumiransanafu Katongole Julius asobola okubakima essaawa yonna wayagalidde. Naye yasingira ddala okukkaatiriza ekya mumiransanafu bwe yavaayo n'agamba nti mumiransanafu nsobola omufuna n'olwaleero kuba ali mu ggwanga erya Uganda, nsobola omufeffetta yonna gy'ali ne mugwako ne mukwata. Era terwabadde olwo mwatu abakyayijaabu, abasajja ab'omutawana omwerere, abasajja abambala obukookolo buli obwa bulaaka nga bonna beesabisa ebintu bya bulaaka oba engoye eza bulaaka nga bakutte ziri enkebetezi AK-47 mwatu basazeeko saidi za wali mumiransanafu gy'abeera mwatu, ate ne bamulumba bubi nnyo. Naye ekyamuyambye mu nju ye takyasulamu, ayina gye yeekwese oluvannyuma lw'obitegeera nti essaawa yonna abasajja bamunoonya. Mumiransanafu abasajja bamenye akazigo ke mwasula, bakamenye bubi nnyo ne bayingiramu ne bamufeffetta ate tebamusanzeemu. Ne bamugamba genda olye enkoko yo, naye nga ffe essaawa yonna tugenda kukima wonna we tukusangira. Essaawa zino mumiransanafu aliira ku nsiko nga nkoko yaki. Mu mbeera eyo omukulu oyo Katongole Julius yavuddeyo n'ayogera ebigambo n'agamba nti byonna babikole naye teri agenda mutiisatiisa, yeyewaayo okubeera eddoboozi ery'omuntu wa wansi okubanga ajjako Gen Yoweri Tibwabura Museveni, era teri agenda mukanga, teri agenda musirisa, baamusibasiba dda era yagguma. Hehe. Kale ge mawulire essaawa zino naye nga drone zaasibye ewuwe na kati zikyaliyo, abamagye abamu bagezaako okubanga bamunoonya. Bwe bamukwatira muganda wange tetumanyi kigenda kutuukawo. Ku PROJOURN media likinga, commentinga era subscribinga.